Yes, school PROJOURN media teacher dachi bonna bafiriddewo encha ya leero nga bava Arua okudda e Kampala atuye omukyala amanyiddwa nga speaker Anita among ebyomusazaamu visas ze mu America ne United Kingdom tebiina kyebimukola PROJOURN media kadde kabaka mawulire nga bulijjo omupya subscribing tulabike nti tweyongerayo yes at mwatuchadachi basi emanyiddwa nga California bus gene badeva wali mu Arua okudda e Kampala chadachi Bambi involving mu kabenje oba egudde kabenje mu kifo ekimanyiddwa nga Mejera Town wali enakasongola encha ya leero ku ssaawa 10 era nga mwatu abantu bayitirivu Bava Fudde yadde enamba tennaba konfamingibwa bulungi naye bo bafudde era nga tugamba emyoyo gy'abagenzi mukama agiramuze ekisa ebyo ng'obitadde ku bbali ye omukyala speaker Anita among fena tumanyi nti emabegakaawo bamutaddeko sanctions ez'enjawulo abazungu naye yavuddeyo n'agamba nti talina kyeyeetaaza kugenda mu America oba mu United Kingdom ye ekyandimulumye kwe kubanga bamugaanye okugenda mu constituency ye naye waba asobola okuaccessinga constituency ye ebisigadde kye bayita background noise oba kerere byo tebimulya visa oba bazisazaamu be bamanye oli ku PROJOURN media sawa eba ya mawulire omupya subscribinga tweyongereyo.